mbalamusiza mwenna baganda baffe wonna owangali okubeera nga mutulaba mwenna wenna abantu be Germany awo abantu b'omu Europe abantu b'omu America abantu be Uganda UAE mwenna mbalamusiza Africa mwenna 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 mujebaleko yenze Sakozi Faruk wano wendi ndi n'omusumba Joseph Ngooma. Dad, nkula mutsiza. Nange bwe tusebo. Nze nali nkumayinga muyimbi. Na ye. Ebintu byonna kisoboka okubibeera mu linnya lya Yesu. Ebiro bwe bituuka, kama bw'atuusa ebiro, asobola okukuyingiza mu kintu ekirala. Okay. Na ku multiplyinga. Na ku doublinga. Katonda multiplyinga. Kati music so, muganda wange. Soka weyanjule. Musumba soka weyanjule. Tuberenga tutegere ensonga ezigenda maaso. Yes, mikwano gyaffe. Awalabi baffe abalungi abatugoberera ku mikutu gyaffe. Amanya n'eddoboozi nze Ngooma Joseph. Era omusumba Ngooma Joseph. Church eriruda. Chache eri ku ntebe road yawo najja nakumbi we twatandikira mu kiseera kyennyini kya COVID era tubadde mu struggles na kati tukyalwana struggle ya COVID tubadde ndemugiise mutya owange kisa kya mukama tebibadde byangu nakatono ate fe twatandikira mu struggle mwennyini olaba struggle ya kosa bali aba abatusooka abanene abanene naye ffe ffe abazze mu struggle yennyini wakati mu COVID naye mukama mulungi bwe tumwesiga ne tusigala nga tumutunuulidde atulokola. Joseph Ngooma kubanga kati nze mmanyi musumba kati abalala bamanyi Joseph Ngooma. Joseph Ngooma nja kumunnyonnyolera ku side abasinga gye bamumanyiddeko. Joseph Ngooma muyimbi wa nyimbe ziri owe emyoyo oba muyite gospel music. Oyimba gospel. Nyimba gospel. Gospel music. Gospel music. Okay. Nyimba zange zigwa nnyo mu category oba zigwa nnyo mu tuluba ly'ennyimba ezinyiga emitima. Ziri owe emyoyo. Ng'oggyeko okuli owe emyoyo ate ekyenjawulo nti zinyiga emitima gy'abantu okusinziira ku bujulizi okuva mu bantu ab'enjawulo okumala emyaka emingi gye mmaze nga nnyimba obujulizi bwenzize nga nfuna mu bantu ab'okumpi n'ewala. Nkyebaliza Mukama ekisa ekyo. Kati waliwo akayimba kali ke wayimba yegwe munnange. Yegwe munnange. Akayimba ako wali ku ki ekituufu ekyaliwo? What was the story behind that? Ennyimba zange zisinga zirinyo ku true story zibesinga ku mboozi entuufu kuba ku bulamu obutuufu obulamu obwaddala obwaddala bwe si fake life obulamu bwe mpiseemu mbubaddemu mbulabye so n'oluyimba olwo luli ku true story lwogera obulamu obutuufu bwe nayitamu byenkuze ndaba byenzize ndaba ebyali ebyangu n'ebyali ebizibu ennyo kwe nasinzira okuyimba oluyimba olwo era nga nnuŋŋamizibwa Katonda naye munnange ate weekanga nga oluyimba bw'omala oduteekayo ate wawaawo abantu nga nabo obulamu bwe wayitamu bwe baayita bangi olinaga nti oluyimba lwange simanyi bwe wasooka ku kulaba bulamu bwange. Yes. Yes. Kyekyo bwe kityo bwe kyali. Musumba wakulira mu nnaku kubanga olulaka luli maama wange maama simanyi nakula ne maama biki obulamu bwo bwali butya bwa wansi? Ekituufu obulamu bwange obwa wansi tebubangako bulungi oba tebwali bulungi era bwe bulamu obwo bwennyimba kubanga singa nakula bulungi nga buli kimu kyali kirungi nga buli kimu kyaliwo ate era nandibadde siyimba nti twabonaabona nnyo batwala bannya ennaku oba twabulwanga ekyokulya ate nandiyimbye byaki naye olw'okuba nti bye nayitamu bye nalaba bulamu bwali bwa kustragolinga maziga kukaaba so naye nibasa Katonda nti yatubeererawo yatumanya Bayibuli ega nti nakumanya bwe nalinga sinnakubumba mu lutto lwa maama wo. Okulira wa musumba mwene nnaku omuntu ayinza gamba
kuba waliwo abagagga abazze mu industry n'agamba tetwagiranga magi simanyi twasomanga naye nga wekitegeera nga alira apanga gye bali tobalabanga ng'omusumba era bangi abamu banoonya kinaakwata ku bantu kikwata ku bantu naye nze nno nakulira banzaala ku kyalo bayitayo namalire kiri mu Wakiso district. Wakiso. Si wala nnyo ndoza bobo yise wana ku Bombo Road. Bovuga kilomita zinga munano kuva Kampala n'otuka wali ebbo makawanda. Kati waliwe kube yingira mu nde ye ttaka. Wali namalire. N'ebiseera ebyo byabanga byaledda. Wetwatandikira okutegeera mu gyekyenda eyo. So eyo gye nakulira eyo. Ku kyalo okwera kwe banzaala. Ntandikira okuyimba nga ndokose. Njogerera ddala okuyimba kwange gye kutandikira. Kubanga bwe njogera ku kuyimba ntegeeza waliwo okuyimba kwe nayimbira mu kyaki nga b'omu kkanisa be bammanyi ng'ensi tennammanya nga teri ammanyi. Kati okunakonze ng'oyimbira weeyo nga nnyimbira mu kkanisa gye nasabiranga oba gye naweererezanga oba gye nalokokera myaka gyali mingi kubanga nze ngenza okuyimba ennyimba zino abantu ze bamanyi olwaleero nga kintwalidde emyaka ndowooza nga munaana nga ndi mu kyaki nnyimbira mu kyaki omwo ne worship team mass choir nga njiyiza abayimbi ab'enjawulo mu kyaki ennyimba nga njiyiza kwaya ennyimba so it has been a journey okutuuka kukuyimba nga nze sekinnoomu n'okuba nga nfuuka ku busobozi obugenda mu studio okulikodinga ewakiri oluyimba lumu lwe nasooka okulikodinga ate mukama nannyamba lubayita gwe byonna mu byonna gwe byonna mu byonna naye nga kyatwala emyaka nga munaana nga ndi mu kyalo olwo nga famire oyimba famire nga nayo tata mami muyimbi oba justi oba nabo bali mu kyaki ewaffe saalabayo bayimbi era siinaayo histori yenna gwe mmanyi nti oba jjajja wammwe yali muyimbi oba taata era nabo beewuunya okuba nti navaayo n'ennyimba ate n'ennyimba ebirungi naye katonda kisa kya katonda kubanga waffe teriyo nnyo histori wakuyimba naye kyemmanyi maama wange era ntera okukyogera maama wange na yayimbanga ebintu ebyampoomeranga yayina eddoboozi eddungi ng'ayimba ebintu byabwe ebyo ebibajjako stress edda ennaku bwe yabayinganga manyize nabeeranga kumpi ne maama nali muwakola ne maama okusinga ne taata taata teyaliiwo taata namulaba ndi mu myaka nali ngenda kuweza myaka oba munaana okulaba ku taata kubanga there is a story behind nti taata wange nze era nga bw'owulya mu nnyimba ezo nagenda okukula nga simulaba nga taliiwo kyemanyima nti nakula na maama so si byakugira byaddala taata jja luvannyuma nnyo naye musajja wattu yali ensi yamuwaŋŋangusa nga yaddayo ekisolo eyo kuba nze ndi musajja mufumbira lwakuba nti taata yatuzaalye mu Buganda wano kati mu biseera by'entalo ebyo mu mitawaana emingi egyaliwo mu ntalo taata baali bamunoonya nga baagala okumutta abaali gavumenti yali mu buyinza mu biseera ebyo so naddayo nadduka okuwona okufa naddayo ekisolo so naamala emyaka mingi nga tetumulabako tulina maama tupakasa na maama twalimanga ebipakasi netulimanga ebisambu ebyaddala abantu abasinga bajuganda bange kati nze obulamu bwesirabye butono mu nsi ebyaddala kubanga obulamu tebwali bwangu n'akatono ebyaddala fitwatandika okupakasa nga tuli buto kukima amazzi ku byalo okupuuta nga tuli buto kubanga obulamu obumanyi obwo obwa single mother tenga mama siganti tata ye mama ye tata ate si yali siganti yali mama wa mama bamama be mirembe gina abasomi ba WhatsApp ba because kiraba olio wa wansi so kati olugero weru tobelwali na yenzo okutandika okuyimba mara kulokoka olokokerawa mbadde nkugamba nti nawulira nga mama nga akola
akola music akola music ya una nga neinga bya uno uli ya biwo mukuliriza bilimu egono I think it was ayandi yimbye ne bambi te yafuna mukwata ko bati yafuna by that time so ndo uzalabi kama mono yali mwe kirabo cho kuyimba akubanti te cyakola ki so ye yali ye yali mulokole obate yali mulokole kubago gamba walokoka okulokoka tena fukulokoka kati nze ndoko se maze primary 7 when namara primary 7 okay ne tu ne olukubanti esubi eliyokweyongerayo teliyaliwo yeah. Okusinzira ku background yaffe bakulu bange baali bayingiridde obuvunanyizibwa bwa famire abamu ku bbonga n'okuzaala bazadde bali mu maka gaabwe batandise okukolerera abaana baabwe ne bakyala baabwe so nga teriyajja gamba nti ate katuwerere muto waffe yeyongere yekisooka bakuze balaba tewali asomye tewali asusseeko okitegeera so nali bwe namala primary 7 namanya nti ekiddako kati kuyiiya nange nga musajja asolinga aso ku myaka 10 n'emeka ku myaka 4 ife twasoma edda abaana basomanga bakulu Nduza ngendo okumala P7 oba nali myaka nga 18. Olwo oyingire site oboze oli kaalo. Ndi kukalira kwenjiyiza. Oyiyaki. Ebiseera ebyo nali namalira navaayo. Ngenze nsajja kula nvubuka kati olwo nali ntandise okubeera wa mukulu wange omwe kawande eyo yali yazimba kawande eyo mu kivulu. We navanga ngenda ku ssomero ku primary gye nasomera eri mu kawanda bagira nakyesanja primary school wesomesa mama yateekamu olwo nesomesa obusente bwe batusabangayo butono nali ngenze mu UPE yali etandisa ebiseera ebyo agalokyayinza kukabira mama myaka 10 myaka zinatali kukwita kulya sinaweza na myaka 10 kabwe kugambi wotakula bikyebyo Mpota, kulima, baba waya gala kumuli mila kuchitundu, musa ajira kisambu, biona. Bine vietu wakeda avantu avali na babimanyi. Babimanyi. Tebili imu kujira. Tebili imu kujira, laba anjuri la. Ila, senga wali waba na atulaba. Senga wali waba atulaba kati mchisera chino. Badja tege. Badja ganti. Musa ajira vya wakeda vitufu. Nadala aba abali ku byalo gye nalimba dekoko. This is a true story. So kati otandika okusoma weyiza wesomesa ki omalira wa? Malira mu P7. P7. P7 nawe malira ng'aka omugezi. Agina ayina okuyiya. Bana nalimaze okulaba abakulu bange nga beyiya. So nga yali y'amaanyi. P7? Nali njagala okusoma kubanga ne performance yange teyabeeranga mbi mu classes. Omuntu eyeesomesa yenna n'akwata ssente n'aziteeka ku ssomero asome nga yazeekolera aba ayagala okusoma. Aba ayagala okusoma. Ebya ddala. Aba ayagala. Naye olw'okuba nti emiwendo gigenda girinnya gye mukoma okulinnya. Okweyongera maaso. Okweyongerayo. Bya secondary nalabanga bigenda kummalira obudde. Ate kinetagisa okukola ssente ziwererako ddala okwekola ki? Olwo oyingira ddi music ali serious? Music ali serious. Kati bwe mmala primary 7 nenda okuka oluvannyuma lw'emyaka nga gumu. Mu kiseera awo ekya vacation. Nenda okuka oluvannyuma lw'omwaka nga gumu kitundu nga mmaze P7 nenda okuka. Lwali luwanvu naye olw'okulokoka. Olokoka kiki? Nina omuvubuka bwe twalokoka era twasomanga ffenna. Embeera eganye oba just ogambye. Kakati waliwo omuvubuka bwe twalokoka era twasomanga ffenna. Era twatuula ffenna primary. Bamaama b'omuvubuka oyo mulokole baayinanga ekkanisa bwe baasabiranga awo kubbiri. Kati omuvubuka ono yalina enkwatagana ennungi ne step mother oyo nga bwe gaye taata we yaliwo abakyala bangi naye omu ku bamaama be yali akwatagana n'omuvubuka oyo kati nga basheyalinga nawe lwaki temulokoka baana bange mwetaaga Yesu kakati ate wuuyo mukuze ensi gye mugenda yeeyongera kaluba ekiraba kati nze ate yajja muvubuka oyo mukwano gwange yajja n'asheyalinga nange yawulidde okuva ewa maama we oli step mother
Mugani yabalokola abo bayaye okakasa bikola binatuyisawo binatuyamba kati nga nze ntunulira byakutuyamba kutuyisawo naye nga kali tujja genda ku lumuki kuchachi nangamba yagambye tufuteyo obudde tugendeko wanabbi waabwe wa pasta waabwe tulabe Katonda ina amaanyi Katonda akola okitegera Muganda so kati kwe kugenda mu kanisa n'ogenda mu kanisa kugezesa kulaba kati awo twavira ddala ne tulokoka ne tunywera mpola mpola kati okuyimba olw'okujja otandikira wera ku chachi satandikira mwe yasooka bwe twali okukira okusooka naye oluvannyuma lw'ebbanga ate ndamala nenfuna kyebayita loko kyakyo oba kyakyo ez'okubyalo eri ewambeera kawanda olumbeera kawanda nenfuna kyaki katulumu nali mmaze okulabako ku bayimbi mu makanisa g'ebibuga nga mpulira mbeegomba mbaagala ndaba abavubuka abato abayimba balina dancing groups era n'amazina nagazinako nasooka kutomera dancing groups ezo naye amazina nensitula nga sigange kyo nembivaamu nensigaliza kuyimba kati bwe nayagala nnyo okuyimba ne twekolamu omulimu n'abaana bali balokosa ebiseera ebyo ku kyalo ne tugendanga mu bibira eyo mukolamaloboozi yatulaga kuyata ngolo okuyimba tukulaba kikulu nnyo tulina okuyimba naffe tubeereko ng'abayimbi ab'amaanyi be tuwulira kubanga nze nali mpuliriza nnyo twawulirizanga nnyo abayimbi b'ensi abayimbi abaali bakubanga nnyo ennyimba zaabwe wano abebweru n'aba wano kati nga nze nnyumirwa nnyo abayimbi b'ebweru abayimba reggae raga ne slows ezimu abayimbi abakola slow music abebweru n'abayimbi b'wano bangi bannyumiranga so nga era namayiminganga nnyo ennyimba z'abayimbi ku ssomero wasoka sachura kumayiminga sachura namumayiminganga namumayiminganga era namukolera mu nyama lobozi namuyigira mu nyo okuyimba okubote kono gamba nti sachura munveko kati we nagenda nga nyikirira okunonya mukama okubeera mu kyaki okusisinkana aboluganda okusheyalingana aboluganda nempu yange obulokole bugenda bukola ki bukunyika bunyikira bunyikira ngenda okulaba ate nembalokole osobola okubeererayo w'amaanyi mu Katonda osobola okubeererayo omuyimbi ow'enjawulo osobola okukolera impact mu Yesu ate ng'ogulumiza Katonda okitegeera so bwe ntu neŋŋenda nga nnywera nentandika mpulula nentandika okuyimbira mu kyaki nze era tekyantwalira bbanga ddene okwegatta ku bayimbi ab'omu kyaki ekisooka buli musumba yandabanga mu makanisa gonna ge nasabirangamu okusooka yandabangamu ekirabo ky'okuyimba kati nga buli omu ayagala anteeke mu kwaya lwaki tokulembedde kwaya osobola okubeera worship team leader masquire leader ya bwe ntyo kati gospel music ono kubanga abayimbi ba gospel bonna era naliko ne muganda wange Levickson maye Levickson ni mukwano gwange nnyo naye era nga sitole ya Kosovo eyo wansi ya geto nnyo nga nayo yakutoba otunuulira sitole ya Bugembe naye era ya nkwagulo okitegeera batono nnyo ndowooza aba gospel baba pasita abatayise ku mugundi kintu kino kijja kitya mbeera ye kaluba ne omuntu n'agamba kandokoka kakati ekituufu obujulizi obulinga obwo bw'okutoba okuva ewala toyinza kubwawula toyinza bwawukanya na mulokole era yadde mu kyaki gye bali abaalokoka abaalokoka olwo yadde gye bali mu kyaki ng'oli yaga nti kandokoke obulamu bwange kambwesigise Katonda oba kambuteeke mu Yesu Yesu bw'alikomawo alyoka ntwale mu ggulu oba nsikire obulamu obutaggwawo buli mu Kristo Yesu okitegeera naye abasinga bajjira mu bukoowu mu kukoowa
ng'ebintu bikanyi bikaluba. Bible kyevega nti mujje gendi munaba kuoye naba zitowolidwa nange naba umuza. Jangunga boli. Wechivecho. Wechivecho. Yacho bwana nti abalukola basingana dala abaweereza. Katonda bafudde ensongo lwali lubaina story zeze zokuba nti babudde wala. Kubanga ne Yesu era yaina story bolaba nti Yesu yazalibwa mu kiralo kyandiga atenga ali mwana wa Katonda. Ekiraba obali linsi gwe celebrating amusiyo nagwe bogerako musiyo na naye yava wala. Kati chenja njagala tugendeko mu music tumale tugende mu bina bya German music gospel artist you don't promote your music. What is the problem? You nga muyimba bulungi muina music omulungi muina obubaka naye abayimbi ba gospel like gamba temujira nyonga basa music kwa fabula mu promotion chiche temwagala promoting a music oba mu muyimbira Katonda. Katonda kakati obuzibu si wa kubanga tetwagala promoting music waffe kubanga yenna music oba secular music oba gospel music yenna music ate music waffe n'abantu abatalokokanga abatanna bakufuuka balokolo lwaliro bamunyimirwa erola abantu mubutaba na promotion Katonda era bwakuyamba music agenda abo tolampola nagenda ngabayingira mu mpola na ye tuina obuzibu nti ffe tulakinga ba promoters okubeera nti tetuina promotion olwaliro ba promoters waffe batyayo olw'ensonga mu gospel waliwo ekija tutawaanya waliwo ekintu ekiriwo nti abalokole tebasapooti nga byabwe why nja kuteeka sente mu muyimbi tubalinde mu show tebajja kukola ki tebajja kujja ate na n'abanajja n'abanajja mujja kugiramu percentage nga bo bagamba nze sho ya mutwalo nine 15 oba sebo osobola okufuleka tuyingirire bwerere kati ekintu ekyo kikyatutawaanya nnyo era tuli mu kukirwanyisa nti eno mu bulokole oba mu balokole twazimbira nnyo omusingi guli ogw'obwerere ogwa buli kintu nti kya bwerere Yesu agabudde Yesu agabudde gwali gw'amaanyi nnyo ogwa Yesu agabudde yes gugenda gujja guvaawo buvi abantu baali bayigirizibwa by'okusooka ndowooza ate waliwo ne kino kyo abayimbi kati mwagabana churches ti waliwo abayimbi abali affiliated ku chachi ya gundi nabawa abayimbi abali affiliated ku chachi ya gundi ne ya gundi kati ne wekanga ngomuyimbi wategeka show abagundi tebajja lwaki ekintu ekyo mukijjewo mutya kuba kyatukako ku Levickson ngategese cricket oval nungindo kuulira sectemu ngegamba chachi emu ngega abatakwatagana musumba oli gwe yakoze naye lwaki chachi kati lwaki ekintu ekyo kiriwo ekityo era lwa ntalo za makanisa nabaweereza which is not good kubanze ndowooza nti okusinziira ku kigambo kya Katonda Bayibuli etugamba kwagalana kusonyiwangana kuba na bumu bwaba wabaddewo emitawana kunoonyangeri gye tukigonjoola okusinga okugyongeramu obwongezi okukola ki so kati ekyo ndowooza fa abayimbi engeri gye tuyinza okukiggyawo tulina kwewaayo kubanga kati ffe tulina kwewaayo gwe n'ogamba nti oba musumba guntakolagana na gundi oba chachi guntakolagana na gindi nze bwe ntuuka okukola sho bonna ŋŋenda batuukirira bwali batazze musumba bwali batampagidde nga tayimiridde mawega wange aliba asazeewo bwatyo butampagira naye nze ndiba nzannya epaati yange okitegeera kubanga bonna baana ba Katonda bonna baweereza ba Mukama ate bonna baweereza mu bwakabaka bwa Katonda era bonna balina ekiruubirirwa kimu kyakuyimusa bwakabaka bwa Katonda mu nsi okiraba so ekyo nakyo kituzizzaamu nnyo emabega kubanga abantu bano jjukira omusumba abaddoboozi ddene nnyo eri endiga bagamba temugenda abantu abasumba balabira ddala nga bakatonda wano ku nsi ate naddala mu mulembe guno ogwaffe wekiri nnyo ekyo so ate kugamba ate n'abantu abamu ate abasumba abamu
batoto waziza oba ne bayambako okukonya endiga ezimu oba balokolaba muti kakati abantu omuntu asobola n'okuwulira omusumba n'okukola n'okugoberera ensobi ya musumba kubanga musumba we gwakkiririzaamu yagikoze mu kifo ky'okukola Katonda kyakola ki kyagamba abaweereza ba Katonda bataddemu abalokole baba endiga bazitaddemu nnyo ekintu nti zeki kyenkola olina kikkiririzaamu oba kibi oba kirungi azirongazi nti nze musumbawo so ajatesho nandisabye endiga zebiririmu abalokole bebiririmu ebimu kwegamba kirungi okuwa abasumba baffe ekitiibwa n'okubakkiririzaamu naye tubakkiririzaamu mu ebyo byokka ebituufu eby'obwakatonda Katonda byagamba kaakati muganda wange entalo zino ezigenda mu maaso mu makyaki muli baweereza ba Katonda tulabira ku mmwe naye kituluma okubeera nga tulaba ebigenda mu maaso ku social media eno kyaki n'evuma eno ono avuma ono tugamba kaakati ffe mutuleseewa ng'oli musumba muganda wange entalo zino kiki Entalo mu makanisa mu baweereza si balokole bokka madini gonna agasinga entalo zo zibeerawo mu buli mulembe naye waliwo ezeewalika so nze ndowo entalo oluusi ate entalo oluusi zibaawo olw'ensonga eziwerako waliwo abantu abatondawo entalo nga balina bye beenoonyeza nga entalo ezo bazikola kagenderere nga baziryamu bazinoonyamu amannya akasente ettutumu ne wabaawo entalo ezijja ezibaawo nga zizala biifu eriwo ya mubiri ya musaayi kwegamba nga sitaani okitegeera nga sitaani ayina engeri gyawubisiza abaweereza bano abooluganda bano bajjukira oluvannyuma nti mpozi tuli baluganda mpozi bino yesu tabyagala okitegeera so waliwo entalo abanaddiini oba abaweereza ze balwana nga balwana za byanfuna ne wabaawo entalo nga balwana za kufuna manya tutumu oluganda nga balwana entalo eyo kyetaaga beddemu mu bisenge byabwe bekuba ettooki baweereza bannaffe basumba baffe ebuzi naye olutalo luno lwenwana ddala Katonda yali emabega waali oba sitaani yampubisa okitegeera Katonda alina walufuniramu erinnya lya Mukama linali kubanga buli kyetukola tulina okutunuulira ennyo okugulumiza Katonda buli mulokole kyeyandikoze oba buli mwezi wa Mukama kyeyandikoze alina okutunuulira nti kino kyenkola Mukama Katonda agulumizibwamu ensonga lwaki tuli wano ku nsi kugulumiza Katonda era ndowooza bwe twandirokose twandifudde nga bufige na mugune Mukama atulekawo atwegulumirizeemu nga tukola bye yeegulumirizaamu so si byategulumirizaamu okiraba so nze entalo zabika ebyo naye waliwo entalo eziriwo ekituufu nga bantu beenoonyeza byabwe nga bw'otunuulira ennyo ng'omuntu akuzeemu mu kutegeera mu myaka ne mu Katonda olaba waliwo okwenoonyeza ne wabaawo lwolaba ng'oyo olutalo lwate ye ali ku sayidi ya Katonda ng'oluusi ayimiridde ku lwa Katonda kuba Katonda akozesa bantu abo nno be batonda ennyo abayimirira ku lwa Katonda nga tebeenoonyeza byabwe naddala olwaleero mu mulembe gwaffe guno so endiga ziinakola zitya mu mbeera endiga zino ziyina okukkiriza zikule zife ku kigero ekimu kuleve okutegeererako Katonda zigende kuleve endala baabwe otakkiriza kukula n'osalawo buli kiseera okubeera ng'omusumba yakutegeerera newankubadde musumba okyabulabe nti kati gwe ogenda kukozesa ensobi oyingire mu ntalo zaabwe mu nkayana zaabwe obeere mulakole wa ntalo naawe otandike obuwulizi otandike entalo kwegamba ekyo kifiike sipiriti nti ntalo buya bwaba omulokole yava ewa Paasita guuni mumulabira ku ntalo ti kati ekyo kyabulabe nnyo kyabulabe njagala nga tumaliriza muganda wange waliwo kye baŋŋambye nkubuuze nti toyimbira sacula is that kituufu ekyo siyimba ki toyimbira abantu bansi oyimbira bagosi bayimbira era abamu era oli yakyogedde bubi noza yabadde alina kyogera bulala naye nze Mukama bwe yali ampita bwe yali antuma manyi buli buweereza bulimu okutumibwa oba okuyitibwa kati nze okumu ku kutumibwa kwange oba okuyitibwa kwange mu kuyimba
kwa nsindikeri bantu bonna era mukama teyangamba balokole teyangamba bakatuliki teyangamba basiramu teyangamba teyamenya dini yonna yangamba eri abantu ababagwa mu category gi yakola ki giyampi kuba oli yangambye nti waganda ko na award Oliver Award mbulumu waganda no gamba award za zishinagana award zijamu zari kuserena edwin ze batogeka sigananga ko fakiri nina Oliver Award emu bangambo wazigana na Oliver Award ne Viga Award ne nduza babade bategeza muyimbi mulala na uliya ku story ya hey. Yali ya mwanyina ngo omuyagana award kitegera ne nduza na era bwajigana sigananga ko kwa award za stani okujja ko yani ngambi ntize ebivuru byembadde nkya sinaba kuweta bamu ebivuru byensi tobikuba mbadde sinabikuba mbadde sinabikuba toyagala naye msete nzagala naye labo baba winteka teke namuru kufu kubanga ndi nze nganze sobola genda kati kuyimba mu mabala oba mu kirabu nati abantu banabono ne fisibe mweta ago kulio naye ate sobola genda nimba mu kivuru kivuru kiteke da tweke duo bulungi si mu bala okay ne bugemba ja mu bala na tuliowa na tu yabugembe manyi uli omwo ayendengere jya chikola kuyitibwa kwe okay njara tumalirize Musumba Joseph nakulabe bakutimbye jamani nali manyi byo kuyimba babivamu oli mu chat nenda nze sibanga mu kuyimba te siri kuvamu okutusanga katonda nyinyudde obanga katonda tusize bile byo kudda yili katonda kubanga nze okuyimba kwe kwa nnyanjula mu nsi era abantu abasinga bamanyi nga muyimbi okuyimba kwe kuntuusiza wona we ntuuse nyinza okuba space kwennyimbira si ye yabayimbi abalala bonna naye nga nkyayimba ate n'ennyimba empya nzikola era gye ziri ku YouTube channel yange ku mikutu gyange gyonna bagiyita Ngooma Joseph Official Ngooma Joseph Official erinnya lyange lwakuba nti abantu libanguyira mu pronunciation oba mu kulyatula libanguyira Ngooma Ngooma ekyo kyonna nakigumiikiriza nakireka kubanga abantu abo we libanguyira naye nga mu buwandiike libeera Ngooma Ngooma liwangaala kati abamu oyinza okugenda ku Facebook oba ku mukutu gwonna ogw'empuliziganya n'oteekamu Ngooma oyinza okufuna wrong account waliwo abantu abatukolamu ssente nze nagenda okucreatingawo Facebook ni YouTube account nga kisusse ng'abantu banteekateeka yudde eyo bakuteeka yudda waakawo bamutambu ogambye nga baziteekateeka mukube copyright oba wabalekera yesu ate nali sibimanyi nnyo ebintu ebyo nabyo byagala essaawa zino kikyasoboka kati kisoboka osobola obakwata naye kati na programminga bulungi YouTube account yange I think nekirala era nagira na claiming ennyimba zange ku account sije zaali okay. Aba bali bansoko ziteeka kwa account zaabwe nga bazitadde mannya gange na ziclaiminga. So omuntu yenna ayagala okulaba Ngooma Joseph agendewa ku YouTube channel Ngooma Joseph Official. So muyina Germany, mugenda Germany. Yeah. Germany tuliyonga 28 mwezi kujja kwa abantu be Germany. Abantu be Germany. Munich. Munich ya. Ndoza bamanyi street sikati abantu bomawanga nga Germany amawanga agaga kwa bajita Buma Master Street. Buma Master Street. Hey. We mugero kubera. Oge oliyo nani? Tulio ne mwanyi na ze Justin na Bosa. Tayimbe ne bayimba. Aine nyimba nga oli katonda. Aya yaloku bana ne yebaka nokwebaka. Teda so ate je unisa. It's a concert ene genda kuba ye concert so say gospel. Mu German. German. Eya gospel kati nkubiriza banna Uganda banna fe mikwano jaffe abali e Germany abantu abali e Germany awo mu bitundu byonna ebye Germany mujje mikwano mujje tukawo omukisa muwo omukisa abantu babuza yaddi abiri munana tugenda kuba Germany fe tujja kutuuka yeyo nga 27 tujja kuba 26 wan tujja kuba mujja kuba je muri katulambula Germany tubuuza ku bantu mu Germany agarange yeye tani kade zo natugera kuzii baluyi mukama katonda akola mukama mulungi mukama mulungi kintu akitambuza enaku zino boyimba no tagenda bweru bantu basigala mwaka kunkuna baganye baba babuta
Namwe ba interviewers kizibu nyo ku interviewing omuyimbi kati nganze utamuzi otambuddeko wana wa echi kiba kya manyi nyo so mugenda bera ngabiri munana ngabiri munana Susan yabatute omanyi kamani yao promoter gwemanyiwo badigize Susan Susan wa manyo yataka nikugende jamani nga Susan yakutia kutubona itamwani abata ina waka abata ina waka so mugenda kuba mugenda yimbira mugenda yimba gospel it's a gospel show era ne jamani ne jamani we bana bwenaba yaba yimbi aba yimba gospel yeah banirizi wachimanyi bagenda kulaganya mu ne Susan yeah banga abantu baina nyonta we ya gospel barona abana ba barona abana ba abantu abantu bagenda kwekulungula okuva UK Sweden Denmark amanga konnago so abantu ba Sweden Denmark michiwo naona France wona Germany bona baje baje fina uno mupira wagenda kwa uno mupira gwa wina no mupira Uganda Ukraine ya Germany yegera kusamba ne ya UK ah dale goli kuyawa nzingira kuwagira ye ye Germany UK nayo bafani Germany yenu oli kuyawa kaje tena jazi wagira zana jazi wagira musoka mudiba tusoka mudiba laba unava mudiba tenga bayingira show baku show mu bakube tubakubo so ngabiri munana May biri munana May je muri je tuli tebiri mu kibozi sima ebichi sima ate te muri Temuli muziki ku muziki. Muziki ku muziki. Ate abantu fabata siba Germany lwachi tunadda mu mbozi. Awo kitegeera. Teri mbozi. So banna abantu oli Sweden, oli Germany yao, oli UK, oli Denmark, oli Austria yao, mwena mwenawo. Muyiteo mugenda berawo. Germany ni muganda Master Street. Boma Master Street. Yes. Chigenda egenda bera fire. Egenda bera fire. Fire. Soko ba wayo ka sample. Soko ba sampling. Oh naye mukama. Kaloma singa nali malaika. Nandi busenga nenzi cheyo joli. Nenkuwa kubyennina. Kamba we kola siori imbolo. Bwebyo na mu byonna. Oli na byonna simye yetaga. Endwa desalumanga. Wafuka Musa ni nabo agiza de baje bategere kitofu amono gono ono yabasubiza endala mujja kujja muzaze wulira mujja kuzisaba ate nyimba zange bazimaru na bazimanyi baziwuliride banga baziwuliride emyaka so kati bagenda kulaba omuntu yayimbe nyimbe temuli kusaga mugenda bakuba gospel bakitegeye album yes all right tuyanze kimwe bale nyumwe badala tubadde ne Musumba Joseph Ngooma bade sikimanyi ti kibera Ngooma singoma kubanga babadde bakiwandika nga ndaba single o ngamba kiraka wekitobwe kiri tweyanza nyo tweyanza matumidde bonna mikwano gyange bali e UK bali e Germany abali mu Europe waliwo gender chief ali UK wali Manchester imwagizi wanga singa ali Manchester yes Manchester waleri mutaro mukama akuwo mukisa bebereleyo abali e London mukama bawo mukisa mwe bale nyo bananga Germany wawa muje omusajja yennyini yakyogedde agenda kubaawo okitegeera musoka muddiba eddiba liggwe UK sambani samba Germany UK Uganda Crane ye UK tazanyisa Uganda Crane ye UK egenda kuva UK ejje basi sinkane ne Uganda Crane ye Germany gwe singa bagamba nti tukuletanga mu chuba osambirani kuba ogenda bela Germany sambira UK Zambira UK. Susan wabudde. Susan wabudde. Shuka kumamba amuna ye Zambira UK. Okay. Tuyanza nyo tuyanzege. Mwebale nyo. Mwebali redala. Musumba Justin Jari. Jari. Mwebale nyo. Mwebali redala. Tukatagane next time.